mugoberera ka nzesali nasifu ndine mutebi mahati mabali kubanga mugoberera waluo omwana wa P7 miaka 13 yafiride kusomero omwana uno okufa kwe kwaze ngate kutegerekese yavudde ku ntebe ko yabadde na maso nokubanga asomera nagwa okakananga afudde era polisi yaingide mu nsonga zino esomero ya King's Primary School Kabowa Kampala watu jadage na maso nokubanga asomera mvuka Ben Ethiel bagamba nti ono yagenda okukeberebwa ku ntandikwa y'okusoma jukira nti abaana bonna bagenda abakebera abakovid abaaki kakati yagenda okukeberebwa ngali mwekyo wadde ekyomutima naye okusinziira ku bakulu b'essomero bagamba kojjaawe kubanga yali amuvunaanyizibwako namugamba omwana ono lwaki temumututte okufuna obujjanjabi kwao kojjaawe n'agamba nti katulinde olusoma lwa ttaamu lukoleki lugweko olutusoke tumutwale ajjanjabibwe naye olusoma terunatuuka kugwako omwana bwatu n'akolaki era polisi kola okunoonyereza kwao yagenze okukitunuuyamu abasomesa tebalina musango kosa ate mpozi oboolyawo n'abazadde toyinza kuba nenya nnyo naye nga embeera tyabadde nungi wabaddewokko okutya mu bayizi kosa n'abasomesa embeera bambi badde b'emitima omwafrika ati asogolinga nnyo enyako ne mama bakwano bange afana okufa bambi naye nga obadde amala nabo ebbanga mpaka bamusinga amaanyi ne baleya n'afa naye nga tutuule kyoyinza kwafuna treatment esingako awo omusalako ne bakaba ne bakola biki so endwadde ezo tetagabira mufa abaddugavu tulina ebizibu byaffe bitumane katonda yasalawo zaali zetaa kubeerawo bali be katebakinamu obuzibu bali basajja bajjanjaba oba okitegeera naye endwadde ezo kuffe nga sente nnyingi nno yes n'abamu ekibagaano sigamba nti nno obaki naye yagenda okulaba bukadde bumeka omusajja gwenabaobajjanjaba anye erinvudde mutwe doctor yade mu vision yafuma yasomanye bintu bya department ya health and vision egamba mutulako obukadde 13 omulongoosa obaki sate emu oba okitegeera kati omusajja wange yafudde yali zijeruddawo okitegeera sigai ndo ndizitagafe badu bakutuna ebizibu byaffe bingi twetaga malaria nitwetugali kyebakujjanjaba oterera naye covid yali blessing in disguise abaana bangi bagenda mu masomero nga tetubona kibakwatako oba okitegeera sijuka ni wambu za medical check-up ya ngedo kusoma wambu tuwa wange nasema paka wende andi tunazadu ya fiwa talafi nasema paka wende mara wati ya manyiti wanyina chino ngei ndago manyi yes so nwote wafu kasole se fees wawochi tege ulimu yupi iti ya fayo mali kululwe nyo wala msumila gali siria yes akubuzo mwana inabu wadde chia inabu zivu chia yes naye kati tebiri komo ni bayi naye bini masomela aga agenja ulo yes sigona so jagala sote ngolitame yu bintu Pozi wabati wa kuwa mwana nafu na obuze. Chwa nilio kuboza. Era wabade wa sasage kubanga wabade wa kede bayi samuko. Ubuswanyo. Era bagezo kuneza ugamba ti wabanga ubuswanyo kwa koze. Kwa isemu anestri. Na bagezo zanti haa. Kwa nebu wa isemu na yei. Chwa isemu nchi mbaji kwa tina victim wache chindu. Mwe imade wa mti mapaka uyafanga malabu. So vila sinyo angu. Mfajia mwono kwa mtamati ya bibekulu wa gizeza kukugira kubawa na hapo. Kweli kweli tumapishati nge kweli osaidi. Kako seze linya ina vichuba anga yafuna wa hafuna. Kalongo seze wana wa wile mitima. Nuko za tuba kosi mubana. Mtasa wa kumara yu Uganda yunani ya chukozi. Nika uzi zloka kwa asemu. Mungana kalongo sana wana asatu ya mitima. Kena project yamba watu muafrika wa hafuna yichina. Daya balu wada ya mitima. Mungana kajangwa wana asatu. So, wako ya step ya amanyi. Ndorabangu ichi yawe chukusaga na ye Siti mpena sete ngeza oziru Amaga jenja mutima kwa mundu Uwo chitegea Sambele yu wambi Mkati chwaita mba Kusa chimu kubagumia Nye neso mero Azote alimu kulichia wanti ya afila kwa mwana Mwesa chitu sicha wangu business yo Sicha wangu Chima tuza mfilika Fabe kiza msinya mizimu Walu na hizo gamba wata tulalike Yes Tajia tula kubwe kiwa fina Tuna mitu kiza mbi ya chisilu sinya mzimu kwa direct Tauta sotuga habana Ibozboze ebi ekisiru okusunde ne basuga afeye bulega St James. Waliyo kapa ngitogera mudomu yabana bawala. Ninga ka director ya fuke ngo ejanira mbula kubana ekiro. Kato kiro kuba ngachi kapa kiwa kitisumbu abana chi kapa ile bigunjo ebinene. Ninga wachijja bakubendu bajitango.
So chibagama ndi chitunga chwa chikunde ku business mu Africa. Ino sa nyoto nana kutasa kutasa. Kwato kila bintu binje vitali iyo. Kali bambi esomete muri chawa. Na ate ne tuba bazadde baba somesa twagendereza nya abana bituwangala nabo. Wange nchukwe ngeno wegwao ekosa side zonna. Ekosa abayizi. Ye mwana chisi business ya sodi ya sete ni jaja wa mutima. Yeri mbude mutwe. Nabuto. Yes. Merigoreti. Oite ze mulamuwa aliyato bila kunkuka nga yugira. So nuzulaba anti sichi angu. Yali campaign ya ready bauliza una kwe soda set. Na juli na nari. Nili wa. Na kajanta ni woku. Yes. Nani ya fede pufele. Yani tu imudu okubiko ringa. Manyaga ya ze merigoreti. Kuna nabaya kusechi kwa mnumogo joko la. Nina chitule kumutima. Hey. Kajaswa ya wajuke vintu vinji. Nia kuna basi mtu jaba mnumogo ekoti. Nwane mimo nenge jukile vintu vinji. Kwa mwani tuwa cha mwujuki ya mwana. Nini kukuwa CBS etiwa mwole kena abuza kubaka. Yeah. Ni wabuza kati wa mwujuki ya tiwa msonde ya senda. Ok, kari, katusabile bambi, awa inechi wa decheche mitima, katonda abasasiri, si changu kuona, na hiwa kilogofu nyo busobuza Allah kusasiri uguone, ate neumanga toonyi, kuangaze mumbeida, isoyo kubeida ho, nubuwa dogo, katete mkoseza nyo. Mwabali kubanga mungo beida, zesa ina sifu nini mtima hati.